Yes, ko PROJOURN Media atemotuye omukulu jeno yoweri tibwabura Museveni avuddeyo mbukambwe obwekitalo na kudalira Bobi Wine kotade na ba forces of change. Museveni avuddeyo n'abagamba nti aba forces of change ekituufu kyo kiri nti mwewaddeyo okubanga mukyankalanya eggwanga olw'okuba waliwo olukiiko olwa NAM Summit naye muvuza mu zino ze mukola zigenda kufedinga nga temuyina impact gye mukoze obanga tezina kye zikoze naddala okuteeka embeera mu ggwanga erya Uganda kubanga omukulu ye yesiga security ye nagamba aba security bajja bakolako nga obuyinza webulagira era kibadde bwe kiti mu luzungu I predict that these wicked moves by united forces of change to disrupt and confuse Ugandans will fade out soon without impact like others before. Dozo ulida NAM Summit UG 2024 G77 China UG Summit will go on as planned and Uganda will not be disrupted. Doza ulida ebigambo byomukulu PROJOURN Media tuwe endowooza yo ku nsonga eno.